Rizzo Final Channel B in the no. Unako rwalero Bobby Wine agenze ku embassy ya Tanzania okungubagira omukulembeze Magufuli. Jukira Magufuli. Tanzania jifugide miaka mukaga na ye bintu byatusiza ku Tanzania. Enkula kulana etuse mu Tanzania mu ngudo, mu byennyonyi, malwaliro, damu kwegamba Magufuli ebintu abadde abikoze. Era Tanzania efiridwa nnyo omukulembeze kubanga singa abikoledde miaka 10 yandibadde musajja wamanyi nnyo. Yes, abadde n'obuzibu bwe. Na ye fena tulina obuzibu bwaffe. Na ye okusinzira ku bikolwa bya Magufuli, obuzibu nabwayinza okuba abadde abukola nga laba eggwanga aliwakye lisaana okuwa ng'ate alaba waliwo abamuvuganya ng'omusajja oyo opposition ye bambi tebakwatakata bulungi. Kankuwe Bobby Wine.
is it that you can talk about the data? What is it that you think that other young leaders out there can learn from the leadership of the Well, first and foremost, regardless of a few hiccups here and there, or regardless of not being perfect as any other human being, we as Africans must evoke our spirit of Ubuntu when we lose somebody. We condole with the people of Tanzania, and we pray to God that God continues to strengthen them. We are really glad that they've had a peaceful transition, and that is something to celebrate. It's unfortunate that we lost President Magufuli. We remember him as a leader that was so against corruption. He cracked down on corruption. And in the 6 years that he has been president of Tanzania, we saw a drastic fall in corruption. We saw improvement in infrastructure. He's a president, regardless of his weaknesses, who loved his people, who worked for his people, and he proved to us that to transform one's country does not have to take more than 35 years. In 6 years, what he did for the people of Tanzania and the example that he left for Africa will stay forever. What do you think the remaining presidents can learn from his legacy? Well, the remaining presidents can learn from President Magufuli that it does not have to take ages for a leader to have impact on the people that he's leading. And that's exactly what President Magufuli showed us all. President Magufuli yatufuddeko. Bwe tuli bafirika newankubadde oli abatatuukiridde ng'omuntu ne bwe tumufiirwa kitukakatako okujayo omwoyo gwaffe ogw'obuntu. Olw'ensonga eyo twegatta ku bantu be Tanzania kunkubagira President Magufuli anajjukirwanga ng'omukulembeze eyalwanyisa enguzi ebyaddala. Anajjukirwanga omukulembeze akyusiza obulamu bw'abantu be ebyaddala. Era atuwa ekyokuyiga nti tekyetaagisa muntu okumala myaka gisukka 3-5 okukyusa obulamu bw'abantu be. Yabadde president okumala emyaka 6 naye levo gyatuusizaako Tanzania mu kulwanyisa enguzi n'enkulaakulana ng'enguudo n'ebirala ebifaanana bwe bityo birabikako. So ajja kujjukirwa nga omukulembeze abadde ayagala ennyo abantu be. Tusaba Mukama mumuze emirembe. Kwenye Swahili tunasema lala salama Rais Pombe Magufuli, Mungu akumpe baraka. Wewe kama kiongozi ambaye bado ni mdogo, ambaye bado ni mchanga, ni yapi ambayo unadhani viongozi wengine wanaweza kujifunza kutokana na alivyotenda? Tukiangalia kazi ya President Magufuli, inatufundisha kupigana na corruption, inatufundisha ati corruption au kupigana mapigano na corruption inawezekana. Alipiga corruption, alimfukuza kutoka Tanzania at least to some extent, na hiyo ina baki na sisi kama lesson. Asante sana. Sawa. Yeah, here's the President Robert Chagulanyi Sentamu after paying the respect to the fallen soldier or to the fallen comrade, the former President of the Republic of Tanzania. He has been here at High Commission in Uganda. He has spoken in English, Swahili and Uganda. Ayogedde ensonga egamba nti bannange newankubadde tuli bakulembeze tewali nnyo okwagala okufuga emyaka n'ebisiibo. Ekyo si ekitegeeza kuba nti oli mukulembeze mulungi. Bwatyo Robert Chagulanyi Sentamu akungubagidde eggwanga lya Tanzania n'abagaliza ebirungi. Mu ngeri ennyangu Bobi Wine agambye teweetaaga kufuga myaka 3-5 oba 4 okulaakulanya ensi. Magufuli amaze okukibalaga nti ne mu kisanja kimu osobola okulaakulanya ensi. Weesanga senga baamulangirira Bobi Wine yandibadde akoppa Magufuli n'akulaakulanya Uganda mu myaka 5. Kisanja kimu nga Mandela n'olwo nalwo ne luggwa ne tukyusakyusa mukkaawo amangumangu kuba akulaga nti nno ye pulaani ze akulaga nti yekulaakulana esobokera ddala mu kisanja ekimu oba ebibiri. Oba ebibiri
tulina kubira ko banga dene nyo okulete kula kulana. Eyo ndoza Bobi Wine People Power NUP, ndoza. Na Uganda, bide abiri mumukaga, musobologezesa omukiso ogwo, wemuna ababa anji, nebamulangirira, tulaboba sobolo kubanga Magufuli. It is the final channel being the no, I'm out.